eddoboozi ayomba akukuba naye kisoza naogenda kukola ki ogenda kwanukula abiddemu ekigambo kyaki muzeemuvuddemu n'okulwana. Naye agambye singa tukkiriza omuwulira, bwe singa tunaawulira Katonda kikyayogera eri obulamu bwaffe, asobola otuwa amagezi, asobola otuwayo ekirowoozo eki. Osobola okubeera nga olina ky'obonaabonamu naye nga wetaaga kutuula mu maaso Katonda n'omubuuza Mukama ng'oli ntya, n'akuwayo ekirowoozo eki nga kigenda okusumula obulamu. Mukama yabasa nomwena musiriikiru. Mukama yabasa asobola okuwaayo ekirowoozo kimu oba nokiwulira mu mutima gwo ng'owulira kizze nga kikigenda okuyamba obulamu bwo bwonna emirembe n'emirembe. Mukama yabasa obeera nga biseera bisinga busima nagamba bizinesi y'omwana okola ntibozi nera nyagikola n'ogikola newesanga tekoze bulungi nojja noyogesa Katonda Mukama lwaki kigenda okubaamu naye ng'ate yali akuganye okola ekintu ekyo. So singa oyotaddeyo ebirowoozo n'owulira eddoboozi, buli lwe tuwulira Mukama asobola tutwanira entalo zaffe ne tuziwangula mangu nnyo. Agambye 13 singa abantu bange bakkiriza okumpulira, singa Isirayiri akkiriza okutambulira mu makubo gange, twetaaga okubawo mu makubo ga Katonda, twetaaga okuba otambulire mu kuteesa bwa Katonda, tutambule makubo ge. Naye tutambulamu nnyo, tesobola kukkiriza Katonda kubeera nga akola ebyobulamu bwaffe. Twagala tuwangule naye entambula zaffe enkyala, twagala tuwangule naye ebirowoozo byaffe biri wala nnyo. Mukama yabasa singa akkiriza nebakomawo mu kuteesa kwange, nebakomawo mu makubo gange, nebakomawo eri ekigambo kyange, nebakomawo eri ekkanisa yange. Mukama yabasa Katonda yagala tukomewo ekyokulaba sitaani alina ekitubbako, naye twagala tukomewo mu mikono gya Katonda, tukomewo mu kuteesa kwa Katonda. Katonda ayogere eri obulamu bwaffe, Katonda abeeko kyalungamya, abeeko amagezi g'atuwa. Bwe tunaabuuza ebibuuzo atakuba abyanukula kubanga tuzze mu maaso ge okumubuuza. Singa Dawudi yali nga talini mu maaso ga Katonda, ne bwe yandibuuzizza teyalimuseemu, teyandimugamba nti kandibagoberere. Wagenda okulaba nga yaligenze n'abagoberera naye ne bamutiramu, naye yamuwa amaanyi n'amuwa okulungamizibwa nga tubagoberere. Ogende toli ne bajjako kyonna kyebakola kibatwala. Lwaki toli ne bajjako kyonna ne batwala? Kuba Katonda yakwambazizza amaanyi, akuwadde ekisa nga ng'ogenda kulyanga ozze na Katonda. Kiyinza Katonda